is Kapusi. Tuli wano wa mukama katonda banange tukakanye mwebali nnyo kwagala Evelyn mwebali kulabirira Evelyn banange mwebali kutakuwa kulabirira Evelyn banange mwebali nnyo mwebalire ddala Mufanye nkofiira gyeke. Eba mugiinako obuzibu gyange ogiggyeko. Mwebale nnyo. Kizibu nnyo obutayongobera oba butakabira Evelyn. Kubanga Evelyn ye muntu abadde ayagala buli omu. Evelyn ensinga ekunyize obange eri ku sayidi eringa ng'etakkiriziganya naawe Evelyn abadde ng'abeerawo. Buli wentu ya bu message wange ne Evelyn sawa zino ne we mba ngamba banangi kangu ni Kumango wa mdili itinga Chumi Chumi ya wate Anyway Kulibariba Echenaku Nji Evelyn ya badeta ya gala Tumelenga tuka haba kudulwe Ilanga kugumia na gamba Zesigenda kufa Na ene we naba mfude Bambi temuka haba abadde musanyufu nagumye naye nga mwebale nnyo kumujjanjaba akayimba kasiri regula Evelyn yangamba okayimbanga naye nga nze muwakanya ne munga Evelyn togenda kufa era ejjo bangambye nti yayagadde okunkubirako ekiro naye nagamba akasipaisi tukatawaanya nnyo katukaleke Ina ningamba kale singa yankubidde obusanga nebyo nabi akatonda kubanga katonda yagira era yasalawo naye ntuso okusasira kwange eri famire ya Evelyn mutabani we n'abamwagala mwenna abatamukoye Evelyn ebirungi byafunye mu kusomozebwa kwabadde mu byebingi ennyo naddala na wando wetuli era bwe yangamba spice banzimbidde amakeeyo ngenda ewange nali musanyufu nnyo mukama katonda yeebale nnyo Evelyn amugye mu bulamu bw'ensi eno mu kitiibwa nga tasibadde ate nga mmwe mubikoze mwebale nnyo mwebalire ddala bandi mwebale temujjanga okwo mwebale tubeererawo emirimu gyaffe girina ebizibu bingi tusomozebwa tunyoomebwa buli omu naakujaji nga naakutwala nga bw'ayagala naye ate batwagala basigala batwagala ate tebava wala bavamumwe bennyininyini so mwebale kutubeereranga mu bubi ne mu bulungi ffenna lyekkubo era tumanyi mumwe mwe muliva abalituziika era abalitubeererawo kubanga mwe famire yaffe mwe mutufudde gye tuli mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama batukumirize Bademi la vida kaiba kaibuli
Thank you so much. Mwebale nnyo okubeera awo. Thank you.